tuwagira kubyafaayo byempaka za AFCON ekola lyo muddugavu Uganda tirirekebwa mabega olwensonga nti mu mwaka gwa 1978 gwali mwaka gwa Uganda ogw'ebyafaayo. Munnayuganda Phillip Omondi yomukubazanyi abakyasinze okuteba goal eyamangu mu mpaka za AFCON eranga kino yakikola mu mpaka ezazanyibwa mu mwaka gwa 1978 eranga goal eno yagiteba mu dakiika esooka ey'omuzannyo Uganda bwe yali wangula Congo goal 3-1. Omondi tiyakoma kuteba goal eyamangu omwaka guno wabula era yali kubazanyi abasinga okuteba goal enyingi mu mpaka zino bwe yasibagana ne Munnayuganda opoko Afriye ne Segon Odegibami nga buli omu yateba goal 3. Okumanya goal za Phillip Omondi zali zankize eri Uganda zagisoboze sa okuwangula Congo goal 3-1 ne bawangula ne Morocco e goal 3-2 mu kibinja songa tende kuluzanya oludiriro lwa kamalirizo. Uganda yasobola okuwangula Nigeria e goal 2-1 okweso goal zanyo lwa kamalirizo muyawangula Ghana goal 2-2 era ne tsigalanti zino zempaka za AFCON Uganda zechasinzo okuzanya obulungi mu mirundi omusanvu gye yaketa ba mu mpaka zino.